future tukomyewo neera mu ngeri ey'enjawulo era nga leero tutandise ne bannaffe aba Task Farm. Task Farm Uganda otusanga Kabuusu ku roundabout wotusanga era nga ffe abakyasinze kukolera greenhouse ennungi kakati ekirala ku luno tuzze ne solar dryer. Solar dryer abamu musomako bisome mu bitabo kati ku luno tugenda kubanga tubalaga lwaki omuntu yandibadde ne solar dryer eri bannaffe abali mu mmwanyi kubanga kati ekirime ekiriko mmwanyi teweetaaga kunoga mmwanyi zo oziteeke wansi ziddugale enkuba ejje ojjewo ate zimalirize nga ku endi bakugamba nti munnange mmwanyi zo si nnungi oba zireme kujjayo kakaawa kalungi. Aba Task Farm Uganda bazze n'ekintu ekirala ekipya ekirungi bagenda kubanga bakulaga solar dryer ekola etya era lwaki olina kwesiga Task Farm. Task Farm Uganda leero be bannaffe be tukoze nabo era nga bakolera ebintu ebirala eby'enjawulo ndooze mabega wange olaba ennyaanya erabika obulungi. Tugenda kubanga tutunuulira solar dryer era obeeko ky'oyiga. Kati solar dryer zino tezirimu nnene zokka already tukola ne ze bayita portable but for now kati soke tutunuulire solar dryer ennene abo bannaffe ab'emmwanyi ab'akasooli ab'omuceere aba soya all cereals n'aba vegetables and fruits. Soko tunulire kweno solar dryer tomanya ejja kubaako kyekuyigiriza ojja otukyalireko obeere ng'otuwagirako. Tovaawo katulabe Task Farm ne solar dryer. Hi, I'm called Pithua Dennis from Task Farm Uganda Limited. I work with the Task Farm. I'm a head of the technical department in the company. So today we are going to talk about a solar dryer. As you can see behind me here, I have a solar dryer, which is a metallic dryer. So on the solar dryer, we have so many material we use, whereby we are going to talk about them one by one. As well, we can start with this cover. This is a UV cover, 200 micron. We use it to cover the structure so that can generate the heat. Like when you enter inside, you'll find it's a bit hot. So the reason why we prefer to use this white one so that the heat can enter inside. Though in science they normally say the black cover is the one to be used, but we use the white one on top. And then inside we have a net, which is black for the trays. The main purpose of having this solar dryer here is for drying coffee around here, because the people of here, they have a lot of coffee around them. So that is why they decided to do the solar dryer. So on this dryer, we have this net, which is green in color, and we have a black one. So all of them, we use them on the dryer. Now, when you can see here, there is this blue thing, which is called a wiggle wire. Is the one we use to hold the cover together on this metal. I don't know if you can see this metal here. So there is what we call the profile and the wiggle wire. That's why you're seeing it, how beautiful it is. And if you can see along here, still there is a blue wire running. So it's one holding the cover intact. Even if the wind comes, it doesn't take it away. So and then if we move along the other side, you can also as well see the net, which is down. There is a net here, which we call it ventilation, this one. So the purpose for this net is to allow the cold air to enter inside and release the hot one via the cyclone on top. As you can see, there is a cyclone up there. And then this pipe you have put here is like when they're cleaning the house, so the water can get out from this pipe. This one, as you can see, we call it a wind support. So we are preventing wind from disturbing our structure so that it remains firm the way it is. So
That is how the solar dryer look like. When you move all around this dryer, you will see the design how it looks. Because this dryer is very big, it is a 16 meter by 18, so we have to have a gutter in the middle to harvest the water. When you look at in the middle there, you will see there is a black plastic, which is a dam liner, which is helping us to pick the water from the both roof, which is taking water from the both roof and pouring it out. Keep them. So that we don't have to suffer with the water. So that is why we are having here this gap here is for the water to flow from the roof both side. So whereby we have to put a pipe here to pick this water and pour it down. In other places, it's a very good water, very clean, so you can harvest it in a tank and you use it for other home use. So you can see the cyclone is up there, taking away the hot air from inside. So this is how the outlook of the solar dryer. So from that corner to here is 16 meters by 18 going in the other side. So when you look around this dryer, you can see how the foundation has been raised. From down is almost like 2 meters, if you can see it properly. From down to this level, it's like around 2 meters. So from this corner here to there, that is 18 meters. And then like this is 16 meters. So this dryer alone, it is having a 64 bed inside, which can accommodate all the coffee you're seeing around here inside. So this you're seeing is a wind support, like the way you saw the other side. We have to peg it down to prevent the wind from disturbing our structure. So when we go inside and we look at inside how the trays and the table they look like. So this is how the inside look like. As you can see, this is the bed. So we have 3 stairs. We have 1, 2, and then 3. In this case, the number of beds you're seeing inside here, they are supposed to be 64, but we still have some outside there. And then when you calculate the number of trays, like this one I'm pulling, they're supposed to be 540. This tray you're seeing. So the purpose for this tray is like you can bring your coffee, you put on it from here, and then you lift it up, and you take it back, and you push it like this, it enters. So that is how this dryer is. As you can see, it is already hot, and I'm here sweating like nothing. And then when you look at the floor, it's a cemented floor, whereby you can clean it by sweeping or washing, depend on the method which is easy for someone to do. And then there is the other type of the dryer we have, which is a wooden, but still they does the same work, either for coffee, for kalimbwe. We are available, can do any according to someone's choice. Now in this case, we have to look at the importance of having a solar dryer. One, it makes work easier for a farmer. The moment you put your coffee inside here over maize until it dries, and then you come and take it away. For example, when we look at someone who's drying coffee over maize from outside, you find that the wind is bringing soil into what is drying. But here, what you brought inside is more safer than someone who is drying it from outside.
And two, you may find that you are busy, the rain is coming, so you don't bother like, the rain is coming, let's go and pick our coffee. But here the way it is, you leave it until it dry, and then you pack it and take it to the store. That's the advantage of the solar dryer, I could say. And then another thing I could say, this pipe here, if you can look at it, is a steel galvanized. It's a heavy duty pipe, which is this is a 2 millimeter of 1 1/4 pipe. So that the other people, they said, I need a wooden one. So we can do both of them. So you can reach out to us on TaskFarm anytime, any day. We are available to give you the service, the good service like the way you are seeing here. So as you can see, in each row, it's having like 5 lines. So this bed, this height from here to up is around 155 centimeters. That's why you have enough space for someone. Because other people will wonder, that space is too small for someone to pick things? It's more than enough for anyone to come and turn what they are drying. As you can see, the space is more than enough. So in case you want to dry mushroom, coffee, cassava, maize, feel free. This is the right purpose for the solar dryer. Anyone can have it at home or at their farm. Feel free to get us. We can do it for you. So we are going to look at why we're having the 2 types of net. There is a green, which is this is the green on this tray, and then we have this black one here. So I know some other people will be wondering, why are they using 2 types of net and not white? The reason why we choose this black net and the green, because for them they can take long to know that they are dirty, but when you use the white net, within a few times it will get dirty, and even if you want to clean it, it will be difficult to clean. So that is why we prefer to use black on this case. So when you use a black net, it will take you long to know that is dirty, and 2, the color will still remain dark black. But if you use white, the color will change. If I start feeling like, this is not right, this is not right. So that is why we decided to use it. And then other people will be wondering, can I have a dryer without this bed? Yes, you can have a dryer without this bed inside. What you could do, you do a floor, you put your concrete, you put chipande, and then you can as well put Nilo if you can afford. And then you pour what you're drying direct on the floor. But like for the coffee, I know they have a different quantity they look at. That is why we are putting it on drying racks. But things like maize, cassava, and others, you can just put them on. You lay like maybe tarpaulin down and you pour it on them. They still get dry. So in other words, it depends on how someone's pocket can afford. The choice is yours to do any one. But now when you have a floor which is like this, it's more easier, because when after finish the remaining work, you're going to clean it. So you'll never find something like that inside here. Whereby even if you're walking, it cannot even contaminate what you're drying. And 2, if you cannot afford to have a concrete floor, you can as well do after leveling the ground, you do compacting, over ramp, you ramp it properly, and then you get something like tarpaulin still, you put on the floor, you dry it on. But this one is much better for those who can afford. That is what I can say. It is too hot, that is why I'm over sweating, because it is too hot, as you can see.
So this is how the inside look like. That is how the inside look like. Tewerabira programu yaffe ebeerayo okuva ssaawa 5 paka 6 buli lwa 6 era nga Farming the Future yokka ye programu ekuleetera ebyokulima. Programu zaffe endala zibeerayo kuva Monday ku Friday paka Saturday ne Sunday, naye kaakati gwe ayagala okwettanira ebyokulima buli lwa 6 ssaawa 5 beera nga teweerabira kuteekako TV yo. Era nga Farming the Future tukomyewo mu maanyi amalala, era nga ku luno tuli ku Task Farm Uganda tubadde tutunuulira solar dryer. Solar dryer abantu bangi, nze nakula mama wange atawanyizibwa mu byokulima nti alima wamaliza okulima ajja kutawaana mu kukungula ate kasooli omwanikidde ebbanga avunze. Naye kati solar dryer kintu kirungi nnyo nti wokiteekamu mu nnaku 2 lunaku lumu kusinziira ky'oba otaddemu biba byakaze dda. Ate mwattu totawaana gamba nti enkubeze bannaye ate kati mugjewo kasita oteekayo okiwamu eddakiika ntono ssaawa emu okusinziira ku byoba otaddemu. Bannaffe abamuwoggo lwaki muba mutawaana muzimbe solar dryer zigenda kuba nga zibanguyiza obulamu. Ate gweoba otandise osimba emmwanyi nkwaniriza jangu obakyayireka ba Task Farm babeere nga bakuyigiriza engeri yokka gy'otagenda kumenyekamu ne harvest yo. Waliyo bannaffe bano aba hibiscus ab'obutiko, tulinayo bu solar dryer obuli portable era nga kati ssaawa zino tugenda kuba nga tutunuulira solar dryers zaffe eziri portable. Wali agambye maama ekyo kintu kinene nnyo sente ngenda zijjawa. Naawe sente ntonotono bakukoleddeyo ke bayita portable solar dryer. Era nga portable solar dryer eno osobola ogiteeka wonna w'oyagala, mu emanju, mu maaso, mu mabbali okusinziira w'osobola ofunira omusana. Kati waliwo agamba solar dryer ate kati pano ya mmeka? Solar dryer gye twogerako teyeetaaga pano. Gwe kiri ekinene ky'olabye olabyeyo pano yonna. Kakati akatono ka portable mwe simanya entangawuzi saagala ze bataddemu chemicals, njagala kwekaliza butiko bwange. Omanyi ffe Abaganda twagala nnyo obutiko, so twagala tutunuulire ku ka portable solar dryer. Omukulu Lawrence n'abantu be bagenda kuba nga batunnyonnyola, abalala boogera Luzungu, Lawrence agenda tunnyonnyola mu Luganda, naye we lunaamulema ng'ateekamu ku Luzungu. Katusooke tutunuulire portable solar dryer, then tukomewo tumalirize programu yaffe tovaawo. Okay, mwebale abatulaba, erinnya lyange yenze Lawrence, nkola ne Task Farm. Task Farm tukola ebintu by'enjawulo. Waliwo solar dryer zetwogererako olunaku olwaleero. Solar dryer tuzikola okutuyamba okukaza ebintu bye tulya oba ebintu bye tukozesa. Waliwo dryer ebika byanjawulo, waliwo ebikaza akalimbwe, waliwo ebikaza omwanyi, waliwo ebikaza ebintu ebirala byanjawulo. Naye leero njagala twogerere ku portable dryers oba dryer gy'osobola okubeera nayo waka oba gy'osobola okubeera nayo nga ekuyamba emirimu gya waka awo w'obeera n'ebintu by'oyagala okaza. Tugambe nga olima oba olina obutiko obumanyi bujja lumu ku olumu oba waliwo oli alima obutiko bwa ddala. Tusobola omukaza nga tukozesa tekinologiya ono ayamba okaza ebintu ng'ate tebyonooneka, kubanga waliwo okaza ebintu oluusi tubiteeka ku ttaka ne byonooneka. Kakati dryer eno eri wano, eno yemu zetuyita portable dryer oba mu luzungu olulala osobola ogiyita cabin dryer, kubanga yo ebeeranga kabini oba kye tuyita kabineeti, nti osobola oteekako ebintu byo munda muli n'obigaliramu. Ekyo kitegeeza n'oba waliwo tugambe oba kibuyagaze oba waliwo ettaka egeri ebisolo oba biki biyitamu tebijja ssuula kasasiro mu bintu ebyo by'okaza. Kakati ku dryer eno erimu olugi nga luno olaba wano, kantu kangu nnyo, naye ate munda muli waliwo tray, tugiyita tray gye tusobola oteekako ebintu ebyo bye tugenda okaza. Tugambe for example tukaza obutiko oba kati ng'oyo tumuyita mu luzungu kale oba sukuma wiki kwabo bamumanyi.
kakati ojja musalaasala tugambye omusaze bw'atyo n'omuyiwa omwo n'omuteeka omwo omuteeka omwo oyo kati yagenda okala kubanga wamuteeka omwo kano akatimba koolaba wano ketuyita food grade mesh si nti muli katimba kosobola okozesa nti kofuneeyo kosobola okozesa nedda naye tulina ofuna akatimba ako kenyini katagenda okola ki okucontaminatinga oba okwonoona ekyo kyetutaddemu ekikale so katimba kano tekayulikayulika tekakosesebwa akasana tekalina gye kakakosa so kakati netuteeka ebyaffe byetwagala okukaza omwo so wotunula bulungi dry eno wali munda waliwo obutuli bwe tutadde kweri mabega obutuli buli tubwetaaga okuyingiza mpewo enyogovu munda we dryer kubanga eno waggulu ebbugumu weeriba ebbugumu limu welimala okukuba ebintu bino byetukaza wano twetaaga empewo eri eva wansi esobole okusindika water moisture oba amazzi ago gava ku ebyo tukaza ne gafulumira muno eno ye ventilation gyolaba wano waggulu nti wano amazzi oba tugiyite water vapor weefulumira n'ebbugumu weerifulumira lireme ate okusukirira eri munda ate lyonoone ekyo kyetukola ki kyetukaza womala okola ekyo omaze oteekako ebintu byo n'obikola ki n'osindika munda muli n'ongala dryer yo so kitegeeza byotaddeko munda muli biri safe enkuba neweetonya tebigenda kukola ki tebigenda kutoba oba waliwo ebinyonyi bize tebisobola oba ente oba biki tebisobola kukola ki okwonoona ekyo kyennyini kyokaza so woba oliwo ekibuuzo kyowadiyagadde okubuuza osobola otukubira simu oba weyeetaaga dryer ng'eno oba ekika kirala kyonna kya dryer osobola tukubirako oba n'otukyalira tuli Kabuusu Lubaga mukama akubakuumire. wadde tutunulira solar dryer naye ne wano we tuli tukyali no mu Task Farm balinayo n'obuntu obw'enjawulo bu fruits nga buno bwonna Task Farm Uganda ebulina era basobola okusimbira ensigo naye bw'ojja ng'ozze kulyako apaana just ojja okime cutting buno babuyita grapes abamu munywerako just mu wine. Task Farm Uganda era nga tuli mu kutunuulira solar dryer abasinga mutambudde naffe okutandikira ddala program nga weebadde okukomenkereza wano we tuli mu grapes tubadde tetusoma grapes zokka tubadde tutunuulira solar dryer. Solar dryer ekola ebintu eby'enjawulo we twogera ku solar dryer tetwetaaga solar panel just tuzimba buzimbi akaveera ne kabeera nga kakuyambako mu kye bayita post harvest oba wano w'okungulira obutatawaana nnyo na nkuba obutatawanya nnyo kutawanyizibwa nti ate jjayo ate kati nga we mumanyi Uganda tetukyalima buno butonotono bwakulyako waka simanya kuwaako baneighbor kati tuli mu business. Farming the Future yajja just okuyigiriza engeri gy'osobola okukozesa ekyo ky'olina kubanga ne mukama waffe Yesu akozesa ekyo ky'olina okuwa ekyo kye weetaaga. So Farming the Future leero tubalaze ku solar dryer abo abamiisinze temwerabira mugende mutunoonyeeko ku YouTube channel Agriculture is Wealth oba channel yaffe eya Rest TV. Subscribe and then like tewerabira. So oba oyagala ebisingawo ojja tukubirako ku masimu gali awo wansi weyeetaaze solar dryer osobola okujja wano ku offices zaffe
naffe ku Rest TV oba ojja kuba ku nnamba ez'enjawulo ezo z'olaba wansi awo. Era kati wano tetugenda kusukkawo. Margaret Baluka ge mannya gange era nga nza kutuusaako programu y'ebyokulima ku Rest TV. Bye bye, kasisinkane next week ku Saturday ssaawa 5 paka 6. Beera bulungi. Uganda is gifted by God with the richest soils, moderate weather patterns and seasons, and is one of the fastest growing economies in Africa. Agricultural growth is helping our country to progress towards the second sustainable development goal of ending hunger and all forms of malnutrition by 2030. The value of farming to individuals and world economies cannot be overstated, since the agriculture sector continues to be identified as possessing the biggest potential to all levels of ideas, expertise and capitalization. Join us here at Rest TV as we go deep on the challenges, opportunities and progress in Uganda's agriculture terrain. Learn from individuals and experts in farming for business, research and education, as well as government policy and plans, financing providers and a lot more. The future is farming and agriculture is wealth. Showing Saturday 11 a.m. Richard Kemi okuva mu kitongole kya Osho Chemical Industries wamu ne Royal Seeds. Tukola eddagala erijjanjaba ebirwadde eby'enjawulo, tukola ebijimusa eby'enjawulo, tukola ensigo ez'embala, ensigo ezo eziyamba abalimi okubeera nga bava mu bwavu. Osho Chemicals ne ku mulundi guno twazze mu mwoleso gwa Harvest Money Expo wano e Namboole, era nga tuli mu kwolesa tulaga abalimi ebyenjawulo ebijja okuleetawo ekyenjawulo mu nnimiro zaabwe. Tulina ebintu bingi nnyo byetuleese okwolesa, naye nja kuba omulimi muwulirako ebimu ku ebyo bitwaleese olunaku olwaleero. Tulina ennyaanya eno gye bayita Royal 705. Ennyaanya eno eya Royal 705 ya njawulo eri omulimi. Lwaki ya njawulo? Ennyaanya eno ya bbeeyi layisi. Ennyaanya eno ekumira ebirwadde eby'enjawulo nga mwotokwa. Ennyaanya eno ebala ekimala. Royal 705 omulimi bw'aba asobodde okugiriisa obulungi asobola okufuna ennyaanya wakati w'ekikumi n'ebibiri. Omulimi bw'aba asobodde okubeera ng'agiriisa bulungi. Ennyaanya eno eya Royal 705 omulimi bw'aba alima ennyaanya alimira katale, tolima nnyaanya zo. Bwe zibeera nnyaanya zo ng'oli kutunuulira bbeeyi, zibeera nnyaanya zo ng'otunuulira birwadde, zibeera nnyaanya zo ng'otunuulira mbeera ya budde. Naye tumaliriza tutwalidde katale. Ennyaanya eno eya Royal 705 erina sayizi ennungi, erina medium size. Nti omulimi bw'aba agirimye akatale kano akaffe ke tulina n'obutale obutwetoolodde bujaagala. Ennyaanya eno olususu lukaluba oba olususu lugumu, erina hard skin, nti osobola okubeera nga ogitambuza n'ogijja mu kyalo eyo Nakaseke n'ogitwala e Nakasero n'ogituusa nga nnungi. Ebbanga lyemala nga tenaba kwonooneka gwanvu esobola okumala wakati w'ennaku 15 ku 21. Royal 705 omulimi singa aba ayagala okulima eka ennamba teyeetaaga nsigo nnyingi. Abalimi balina okutya nti neetaaga bukadde okulima ennyaanya. Nedda, Royal 705 gulaamu emu erimu ensigo 440. Erekeeza omulimi singa aba agula gulaamu 10 agenda okufuna ebikolo wakati wa 14,000. Nti omulimi agenda kwesa ssente ntono nnyo, kubanga gulaamu ya Royal 705 erimu ensigo nnyingi. Ajja kukozesa ssente ntono nnyo okubeera ng'afuna ensigo nnyingi. Royal 705 kala yaayo nnungi, esikiriza katale, erina ka bright red. Nti oba ogitadde ku mudaala n'ebika by'ennyaanya endala, mwattu omuguzi ajja kulonda Royal 705. Era olwo omulimi eyalima nga wawa akatale bajja kudda era bakomewo bagule ennyaanya eno gye walima. Na Royal 705 ekuumira ebirwadde nga bacterial wilt. Bw'oba olimye Royal 705 tobeera na stress nti ate ngenda kusanga ennimiro ng'ebikolo byonna byakaze. Nedda, ekuumira bacterial wilt ate waggulu nnyo. Ojja kugirima era obeere ng'osobola okufunamu ssente ddala.
Spacing tusobola okukozesa spacings ez'enjawulo kubanga eri semi-determinate. Etuwa mwaganya okukozesa spacings ez'enjawulo. Tusobola okukozesa spacing ya 90 by 60 cm, zezo fuuti 3 ku 2, tusobola okukozesa fuuti 2 ku 2. Kijja kusinziira omulimi kyaba ayagadde, oba agenda kukozesa kati, oba agenda teeka wansi. Engeri eri semi-determinate variety etuwa omwaganya gukola ebintu eby'enjawulo. Abalimi bagamba ekintu kimu kyokka, bwe tuba tulima ennyaanya tutunuulire ebyo ebintu ebikulu. Tunuulira ssente z'ogenda otteekamu, ensigo terina kujjako ssente nnyingi kubanga olina okugula n'eddagala. Tutunuulire ekirala, ensigo okubeera ng'egumira ebirwadde nga bwe twogedde nti Royal 705 egumira ebirwadde. Tunuulire ekirala, ensigo okubeera nga embeera y'obudde omusana bwe gwaka tojja sanga nnimiro nga yavuddewo, oba enkuba bw'etonnya ebire bijja kutonnyamu 2 osange ennimiro ng'egenze blight yagitutte. Ennyaanya erina okubeera ng'egumira ebirwadde eby'enjawulo nga Royal 705. Nga bwe mbategeezezza nti ennyaanya ya layisi, tujja tunuulira ekya price ey'ensigo. Tulina grams ez'enjawulo, tulina okuviira ddala ku nsigo 1,000, tulina ensigo eza 2.5 gram, tulina ensigo eza 5 gram, tulina ensigo eza 10 gram. Currently paaka yaffe esingayo okubeera ennene eri 25 gram. Era omulimi waaba yagadde Royal 705 asobola omusanga mu maduuka ag'enjawulo gonna agali mu Uganda nga gatunda eddagala saako n'ensigo. Oba mu matabi gaffe osobola ogenda mu Container Village, osobola ogenda Mbale, mu Taxi Park, osobola ogenda Arua. Oba tosobodde genda mu outlets zaffe eza company, osobola otuukirira amaduuka ago ge twogeddeko ag'enjawulo mu bifo by'enjawulo n'ofuna Royal 705 n'olaba ekyenjawulo n'olima ennyaanya egenda okuwa ssente n'ova mu bwavu. Omulimi wa watermelon yenna ndowooza bw'atunuulira ekifaananyi kino kyenkutte olwamanya nti kati mulimo gwa watermelon. Nga bwe nabagambye nti Royal Company saako ne Osho Chemical Industries tutunuulira nnyo omulimi. Tumanyi nti n'akatale ka watermelon katunuulira nnyo size watermelon. Era ffe tuleeta abalimi kye basabye. Abalimi batugamba nti mutuwe kino nga tubawo ekyo kubanga tukula n'omulimi nga kampani ya Osho Chemicals tukula n'omulimi eyo mbala yaffe. Tulina watermelon ono gwe bayita Sweet Queen. Sweet Queen ono alina ebyenjawulo. Ku mulimi alima watermelon yenna alina ebyenjawulo ebigenda okubeera nga bituyamba okwongera okufuna mu mulimo gwa watermelon. Oyinza okuba nga obadde olima watermelon naye nga mubaddemu ebibulamu. Oyinza okuba nga obadde otawaanyizibwa na birwadde, oyinza okuba nga obadde otawaanyizibwa na nsigo okubeera nga tezibala, naye kati nze ndeese solution ya Sweet Queen. Sweet Queen biki ebyenjawulo byalina omulimi byalina okubeera nga amanya. Asobola okubeera nga akola kilograms nga watermelon wakati we 10 ku 15. I've interacted n'abalimi nga bakoze 17 kgs, abamu bagenda ahead ne bakola 20 kgs, naye omulimi atunulire kilograms 15. Bw'ona olima Sweet Queen F1 ojja kubanga weetaaga emikebe, ojja kwetaaga emikebe egikola grams 500 yeyo half kilo. Half kilo eya Sweet Queen si ya bbeeyi nnyo, ya bbeeyi nsaamusaamu eri omulimi. Era omulimi alima watermelon, bbeeyi zonna z'obadde ogula watermelon ez'enjawulo ogenda kulaba nti eno twagireetedde ku muwendo omulungi era omuwendo gutagenda kubeera nga gukukosa ensawo yo. Mu eka ennamba ojja kuba okozesa grams 5 half kilo gye twogeddeko. Ojja kuba okozesa spacing ez'enjawulo. Osobola okukozesa mita emu ku mita emu oba n'okozesa mita 2 ku mita emu. Naye ng'ekigendererwa kya kubeera nga lusobola okubeera n'ebikolo byaffe 2,000 mu eka, era omukebe gwaffe gusobola okubeera nga gutuwa ebikolo ebyo bulungi nnyo. Sweet Queen abantu abali mu katale baagala watermelon ng'awooma. Era ne woba ng'olima watermelon ng'olima bungi ki, naye nga tosobodde kufulumya watermelon ng'awooma, oyinza omaliriza nga akatale okavuddemu. Sweet Queen awooma nnyo era akola kakala kali akasanyusa ka deep red. Sweet Queen alina kakala kakasanyusa nti ne woba gw'ogenda kusala ng'osala busazi bano abatunda mu butale, oli bw'alaba kakala akasanyusa ajja kujja agule Sweet Queen. Olwo naawe omulimi eyalima Sweet Queen oli omuli waaba ayagala kale eyo naye gy'olina okubeera nga onoonya nga tuggyeko ekyekubeera nga meloni egumira ebirwadde. Ekirala kye tulina okubeera nga tutegeera, nze bwe mba ndya watermelon nteeka nnyisira ku nsigo
saagala nnyo watermelon ow'ensigo ennene era nga company etunulira ba clients oba ba consumers. Sweet Queen ono alina ensigo ntono nnyo mu size saako n'ennamba mu kibala. So kino kikuwa omwaganya nti omuntu agenda okubeera nga amuli afuna value for money. Kyetaaga n'ogenda katale n'ogula watermelon n'ojjayo sente zo ze waguze watermelon oyo. Olwo buli muli lwasiima olwo naawe omulimi ng'ensawo esanyuka. Sweet Queen alina ebirungi nnyo, agumira ebirwadde ebyenjawulo nga Fusarium wilt n'ebirwadde ebyenjawulo ebitawaanya watermelon abalimi bye bazze bakaabira. Nabadde nakavaako mu kitundu ekimu nga abalimi balimye watermelon mu kitundu ky'e Budaka n'ebitundu ebiriraanyeewo nga balima Sweet Queen n'ebika ebyenjawulo. Sweet Queen yalaze enjawulo nti agumira embeera y'obudde, omusana gwaka, naye ekikwawuza Sweet Queen ne watermelon endala ndojja sanga ebikoola bya Sweet Queen nga biramu ddala, ojja sanga ebikoola bya Sweet Queen nga binene. Ate ekirime kyonna bwe kibanga tekirina bikoola kitegeeza sobola kubeera nga kikuwa emmere emmala. Kali Sweet Queen ebikoola bye birungi era asobola okubeera nga agumira omusana. Osobola okumulima mu musana, ndabyeko abalimi bangi nnyo nga babalima mu mbeera y'obudde nga enkuba etonnya, oli ayinza ogamba nti ayogedde ku musana, kati ku nkuba tetujja kulima. Ne ku nkuba ojja kulima Sweet Queen osobola okubeera nga ojjayo ssente ofune amagoba ku kibala ekyo. Nabagambye nti bbeeyi si wa bbeeyi okugerageranya ne meloni endala, ne ngamba nti ajja kugejja, ajja kumira ebirwadde, ate ajja kubeera nga awooma. Mpozi n'ekirala, skin eya Sweet Queen si amaanyi nnyo, si nnene nnyo. Ntojja kulaba watermelon eno eri mu kilo 15 naye paati esinga kikuta. Watermelon ekisinga kuye kye kibala oba ye paati eno eri edible omuntu jajja okubeera nga alya. Tulina quantities ez'enjawulo, tulina grams 5, tulina grams 250, tulina ne grams 500 grams oba half kilo. So omulimi waba agenze afunye interest nga byabadde anoonya mu watermelon amaze obisanga mu Sweet Queen, ajja genda ku dduuka anoonye grams 5, anoonye grams eza 250 grams oba anoonye 500 grams. Mbanyonyoddeko nti 500 gram ejja kusimba eka yaffe ennamba waliyo gwatandika ojja kukozesa 250 gram oba kwota osobola okubeera ng'osimba half ekayo naawe onyumirwe mu mulimo gwa watermelon. Genda ku dduuka erikuliraanye gwe bagambye njagala Sweet Queen kubanga namulabyemu ekyama ogenda kiraba era ogenda kumaliriza ng'okuze nga naffe tukuze. Ebiwuka bikutawaanya ebyenjawulo mu birime ebyenjawulo. Nagambye nti Osho Chemicals tuwa abalimi quality at affordable prices. Tugezaako okuleeta omutindo ku bbeeyi esoboka oba ku bbeeyi eya ddondolo. Tulina product eno gye twaleese nga twatunuulidde ebizibu abalimi bye balina ebyenjawulo mu nnimiro zaabwe. Abalimi balina ebiwuka ebibatawaanya bingi nnyo, balina white flies, balina thrips, balina aphids. Obuwuka obwo obunywamu amazzi oba omukyuzi mu birime bimaliriza nga bigongobala. Ne tugamba nedda katuleete shotgun ono ng'alimu ekirungo kya acetamiprid 200 grams. Shotgun twamuleese nga twatunuulidde okubeera nga twongera okusala ssente z'abalimi ze bakozesa mu kugula eddagala ery'ebiwuka. Twatunuulidde nnyo okubeera nga tukendeezaako muwendo abalimi gwe bakozesa mu kugula eddagala ery'ebiwuka. Era nga twamuleese nga tutunuulidde omulimi oyo asookerwako ddala n'oyo asembayo, faamu zennene twaba tunuulidde n'omulimi oyo asooka. Lwaki ngamba nti twatunuulidde abalimi bonna? Tulina grams ez'enjawulo okuviira ddala ku grams 10, tulina grams 100, tulina kilogramu eno nnamba. Engeri gy'ogenda okupimamu shotgun yegenda okuleetawo ekyenjawulo okubeera ng'ereetawo price okubeera ng'ekendeera. Amadagala gasinga obungi tupima grams nnyingi. Shotgun tugenda kukozesa grams 2.5 gram. Grams zino 2.5 gram omuntu agenda gula eno kilo ennamba agenda kubeera ng'afuweramu agenda kujjamu bbumba 400. Tunuuliramu omulimi gwe abadde akozesa eddagala lyonna. Ndina okukkiriza nti bali tunda basangako ddagala alikolanga shotgun. Gwe alina faamu nga nnene weetaaga shotgun okubeera nga otangira ebiwuka ebyenjawulo ate ng'obitangira ng'okozesa ssente ntono nnyo. Shotgun ojja musanga mu maduuka nga bwe twayogedde. Amaduuka gaffe ga Osho Chemicals mu Container Village kumpi ne Equity Bank. Ojja genda mu maduuka agali
Embale mu taxi park ojja genda Arua ojja sangayo branches zaffe za Osho Chemicals beranga ofuna shotgun gow'ennyaanya abalimu obutunda abalimi b'ebirime byonna oyinza okuba nga olima bijanjaalo olima binyeebwa otidde ebiwuka obugenda okubeera nga bugongobaza ebinyeebwa byo butuuza ebinyeebwa kubanga oliwe bituula omaliriza tolina kyofunyeemu tugende tugule shotgun tubeere nga tukendeezaako sente ze tukozesa mu kugula ebintu bye tukozesa mu nnimiro tufune amagoba mangi ate nga tutaddemu kitono. Nsigadde Richard Mulenkemi okuva mu kitongole kya Osho Chemical Industries ekimanyiddwa mu kubeera nga kikola omutindo ku bbeeyi eya layisi era nga tukula n'omulimi nga Osho Chemical Industries. Sokedde ku green pepper. Green pepper ekola bulungi nnyo era n'akatale weekali wano e Uganda. Tosobola kulima green pepper n'olemererwa kufuna katale. Batugambye green pepper yaffe ekulira bbanga ki? Ekulira mu nnaku 75 kuva lw'ogisingudde. Myezi gyaffe gibadde ebiri mu ennaku nga 12 14. Kalwaki abantu tebajja mu kulima? Tebamanyi nga sente gye. Okay, ani anyumirwa wennyimiridde? Richard, yes, please. Eno cabbage bagiyita batya? Cabbage yaffe eno bagiyita Jabali F1. Jabali F1. Okay. Yeah, okuva mu Royal Seeds oba Osho Chemical Industries. Okay, ekulira bbanga ki? Jabali akulira mu nnaku 75 naye tatwala budde buwanvu nnyo okuva lw'omusingudde. Nursery bed 21 days to 30 days okusinziira ku ngeri gy'oba omulabiriddemu. Omutaddeko otya ebijimusa, omutaddeko otya eddagala ly'ebiwuka byonna n'embeera y'obudde. Mbuulirayo ebiwuka ebimu oba ku birwadde ebimu ebitera okulumba type yaffe eno ey'e cabbage. Kika kya cabbage kino ombuuziza nti nkubuulireyo ebiwuka ebitera oba ebirwadde ebitera okulumba. Ebiwuka gyebiri waliyo ebiwuka ebijja ne biteeka emimwa mukadde ako nga cabbage awumba. Waliyo ebiwuka ebijja ne biteeka emimwa mu cabbage ne gisigalamu. So kati ebiwuka ebyo tubiyita biboarazi biba biyingira buyingizi. So bimala okuyingira cabbage oyo akulanga mu ebiri munda n'osanga cabbage alimu ebituli. Kati tukozesa eddagala baliyita umeme amasannyalaze. Umeme okuva mu Osho Chemical Industries. Umeme tugiteekako ddi? Mukadde ako nga cabbage agenda kuwumba kikulu nnyo okubeera nga ofuweera umeme ate weekly interval. Singa ekiwuka kino kiba kyayingidde dda munda umeme asobola okijjayo okitta? Umeme asobola okukitta naye nagambye cabbage agenda awumba stage ateekako amakoola mangi. Kati tolina mukkiriza agenda kwekweka. Oba otegeera ekitegeeza olina kufuuwa obudde nga bukyali. Kati tulina ne oseramectin akola ku buwuka obwo nga bu aphids bujja ne bwekweka mu makoola. Akola ku buwuka nga bu thrips obuwuka obwo bujja ne butawaanya cabbage waffe ne bugongobaza amakoola. Kati naye tukozesa oseramectin. Kati waliyo wano nga twakamala osinguliza waliyo obuwuka obujja ne busala bu cutworms. Waliyo obuwuka obwo nga bwagala just kusala busazi cabbage. Kati tukozesa akadagala bakayita Oshothione okuva mu kitongole kya Osho Chemical Industries. Kati ebirwadde ekyenjawulo ku cabbage eno egumira ebirwadde ebikulu ebibiri ebya cabbage nga black rot. Ddamu oba nnyonnyole mu nnyaanya wagambye nti tekitegeeza nti ogumira ekirwadde kitegeeza nti ekirwadde tekiriiwo. Yes. Waliwo enjawulo ya resistance ne tolerance. Waliwo enjawulo ya okubeera nga tekikubibwako ddala n'okubeera nga kigumira. Oba ontegeera. So kati cabbage waffe ono Jabali F1 abalimi abalima cabbage yonna gye balimira balina obuzibu bwa black rot. Kati cabbage ono black rot obanga meant unfortunately obanga meant fortunately wano tetumulina kubanga variety eno tekubwa bulwadde obwo. So tetumulina nenga black rot ajja n'akwata amakoola ga cabbage n'agateekako abalimi bamuyita kisanja. Ateekako amabwa ayokya amakoola ago. Olumu osanga nga waba badde severe n'omutwe gwe nnyini agukwata. Ekitegeeza nti mulimi tajja kufuna. Waliyo n'obulwadde bwe tuyita fusarium disease. Osobola osanga nga cabbage avunda the plant itself weyimiridde root ejja n'evunda. Kati ono cabbage wa Jabali F1 agumira ekirwadde ekyo. Waliyo n'obulwadde buli viral. Obulwadde obuli viral babuyita leaf virus. Bujja ne bukwata
cabbage wano wayagala okubeera nga awumbira bujja ne bukwata obukoola obwo ne bubeera nga bubukutte ne bwefunyiza wamu kumu era abalimi bamanyi okuba essimu mulimisa nafunye obuzibu cabbage wange ali bwati ne bwati jukira ekyo kirwadde kiri viral the only biggest solution omulimi gy'alina okukola yafuna variety ng'egumira obulwadde obwo so Jabali waffe wankizo nnyo nti obulwadde obwo akola ki abugumira so ku kyebirwadde ebirwadde bitono nnyo tetulina birwadde bifuga Jabali naye ebiwuka ebifuga cabbage zonna ez'enjawulo byo bibeerayo naye omulimi mubuulidde amadagala gasobola okukola ki gasobola okubeera nga akozesa kati waliwo ensigo endala gye tulina nga Osho Chemicals tulina ensigo endala naye mbadde njagala omulimi yeetanye cabbage eno kubanga twagirese nga tulina kye twagala omulimi waliyo abalimi babadde babeera nga babuuza oli omulimi n'agamba njagala cabbage nga ina round shape njagala cabbage ng'esiba bulungi njagala cabbage waliyo cabbage waliyo shape za njawulo waliyo cabbage ng'okisanga nga simanyi bulungi Luganda n'okisanga nga kitudde nga round yakyo etudde oba ontegeera kati cabbage ono oba omutulidde omutwe guno oba ogulabye guli round yayo olaba ng'esanyusa akatale cabbage yaffe eno akatale kaagala cabbage nga webeere round oli omutuufu so cabbage yaffe eno eya Jabali erina round eyo entuufu then n'ekirala esiba bulungi nnyo cabbage woba ogenze ku katale abagula cabbage baba baagala cabbage nga yasiba bulungi waliyo cabbage abalimi abalima cabbage waliyo kibatera nnyo okwagala kubanga nabagambe ffe bwe tuba tukola ekintu kyonna tutunuulira akatale kye kaagala batunuulira omulimi kyayagala nti omulimi ayinda byayagala n'akatale kalina bye kaagala so byonna tubiteeka wamu ne tubeera nga omulimi tumuwa ekyo kyennyini waliyo cabbage nga weeba etuuse ennaku zaayo ne ziggwayo eyatika it cracks so Jabali F1 alina enkizo nti ne waaba atuuse tajja kwabika nti omulimi ne wooba otuusiza nga akatale si kalungi cabbage wa ajja kulinda akatale kajje osobola okubeera nga omukungula era nga omufunamu Jabali F1 woba ogenda kulima eka namba weetaaga grams ndowooza 100 zijja kuba zikolera bulungi era ojja kuba ofuniramu nnyo ddala spacing ebiseera ebisinga spacing eno ebiseera ebisinga kisinziza ku kiki twagala osobola okukola fuuti 2 ku 2 oba 60 cm by 60 cm oba n'okola fuuti 2 ku emu kitundu yeyo 60 cm by 45 cm oba n'okola 90 cm by 60 cm so depending on the market waliyo obudde bwe tufulirizaamu cabbage mbategeeza bulungi ni cabbage ono asobola okukola kiro 4 ku 5 n'okusukkawo naye waliyo obudde bwe tufulumizaamu cabbage nga cabbage wabbula ekitegeeza oba omanyi nti ngenda kulima cabbage nga agenda fulumira mu budde nga cabbage wabbula osobola okukozesa spacing ng'eri kilos n'ofuna emitwe nga mingi kubanga obudde obwo abantu baba baagala kimu cabbage nti gojja kuba n'ebikolo byo1,400 mu eka emu naye nga cabbage obo bagijja kuwa enusu 10 oba 1200 abagula baba tebafa ku size kati oba ogenda fulumya cabbage ng'ogenda mufulumiza ku budde nga mungi abantu balima bangi nnyo size ekola kikulu nnyo kati ono Jabali F1 oba increasing spacing n'okola 60 cm by 60 cm so that increasing size the more you increase the distance mu process y'okusimba the more you increase on the size oba cabbage omuwa obusobozi obubeera nga agejja mwattu akatale we kaba otuusizza nga cabbage mungi n'osobola okwetundira era n'onoga omusimbi nyongero bategeeza nti Royal Seeds nga ekitongole ne Osho Chemical Industries tuba tukola eddagala tufaayo nnyo oba n'ensigo tufaayo nnyo okubeera nga tutunuulira omulimi kwegamba tuli farmer focused ebirowoozo byaffe byonna tubiteeka ku mulimi ate tuli market focused tuteeka ebirowoozo byaffe ku katale ebyo ebintu bibiri bikulu nnyo ku ludda lwaffe Jabali F1 omulimi oba omwetaazi osobola omusanga ku maduuka ag'enjawulo osobola omusanga ku maduuka yonna gy'obeera mu bitundu byonna ebya Uganda
osobola osanga Jabali F1 ku maduuka gaffe aga Osho Chemicals nga bwe tubanyonyodde okuva mu ntandikwa mwattu n'osobola okubeera nga ofuna ssente. Ndowooza bingi nnyo omulimi byayinza okubeera nga ayagala okumanya naye era mbakubiriza nnyo eva buli lw'obeera nga oli mulimi otekeyo nnyo obudde obeere nga otuukirira abalimisa ate kikulu nnyo okutuukirira abalimisa nga bali practical nga bwe bagenda okusomesa babikola oba babirima. Kikuwa nnyo omwagaanya ogufuna ekituufu ky'oba oyagala okulima business. Omuvubuka omukadde na buli muntu yenna tetulina kutwala kulima nga retirement plan nti njagala nnime nga mpezezza emyaka gyange 5 ndyoke nzireyo mu kyalo nnime. Woba olina obusobozi ng'olina w'osobola okulima wonna bwe budde omaze ofuna ekitongole ekyokubeera nga okolagana nakyo ekitongole ekituufu era osobola okukolagana ne Osho Chemicals osobola otunoonya ne tukuyamba. Waliyo ekintu kimu nga sinaba kumaliriza kyenjagala okubeera nga nkutegeeza mu process y'okufuuyira eddagala. Waliyo bomba gy'okozesa eweeyo. Obadde omanyi nti ekika kya bomba ky'okozesa kikulu nnyo ku ekyo ky'ofuna mu ddagala ly'ogenda ofuuyira? Wowe obadde tokimanyi. Waliyo bomba nga weeba efuuyira drops z'amazzi nga nnene. Drops z'amazzi we zibeera nga nnene kitegeeza waliwo high chances ez'eddagala ezo okubeera nga litambula butambuzi ne liyitako kuno. Kati ffe Osho Chemicals tulina ebbumba gye bayita Jakito XP, tulina ebbumba gye bayita Jakito HD. Zino ziri mu liters 16 ku lita 2. Bumba ezo zifuuwa lufu nti ate temenya tetawaanya wano ng'ofuuyira tiyetaaga maanyi mangi. Oba oli muvubuka oba oli mukadde osobola ogikozesa. Kati ekinzizizaayo ekkoola lino njagadde kulaga surface y'ekkoola lino eri smooth. Oba otunuulidde ekkoola lino teririna bu hairs, tekuliiko buviiri. Woba ogenda fuuyira waliwo high chances eddagala ly'ogenda ofuuyira okuyitako obuyisi. Oba tuli wamu. Kati woba ogenda fuuyira eddagala nga olina okutyoko ng'ekirime ky'ogenda ofuuyira kirina cases ezo oba kirina smooth skin, olina okukozesa eddagala lya Aquawet. Aquawet tulina omwekwata buli mu kintu kyonna kye tufuuyira naye ate wano mu cabbage kyatteeka. Ku lwaki? Agenda kuyamba okusaasaanya eddagala kukoola. Woba ofuuyidde Aquawet ayambako okusaasaanya eddagala kukoola, aspreading eddagala eryo. Then ekirala waliyo embeera y'obudde nga omusana gwaka kati nga mu budde buno. Wano mu Sho tubadde tulima ennimiro eno nga terina amazzi. Tubadde tukozesa nnyo Aquawet. Ndi bwefuuyira ku kikoola nga kiri dry ayambako okusooka okuboza ekkoola lino olwo ne lisobola okuyingiza eddagala bulungi nnyo. Then ekyokulala enkuba egenda tandika otonnya. Enkuba eba eri mu kutonnya kikulu nnyo kwesa Aquawet lwakubanga akwasa eddagala nti woba afuuyedde katugeze essaawa zino ne wayitawo essaawa emu enkuba n'etonnya mwattu teweetaaga ate kuddayo nkeera genda fuuyira nnimiro ng'otyambwa enkuba yanaazizaako eddagala. Woba akozesezza Aquawet ezo ensonga ziba ziwedde. Ate ekirala Aquawet tukozesa mutono nnyo mu bbumba ey'erita 2 ez'amazzi tuteekamu just mils 5. Ng'ogenda fuuyira eddagala ng'ebijimusa, ogenda fuuyira eddagala nga fungicides, ogenda fuuyira eddagala nga insecticides eritta obuwuka, olwo n'ofuna amakungula amalungi. Tujja kuba tubaaniriza ku maduuka gaffe, tujja kuba tubaaniriza mu maduuka ag'enjawulo naye nga munoonya ebintu bya Osho Chemicals, nga munoonya ebintu bya Royal Seeds, okubeera nga tukozesa okulima okwejja mu bwavu, nga tukozesa okulima okuleetinga emirimu, nga tukozesa okulima okuggyawo enjala kubanga biri ebimu ku bizibu bye tufeesinga nga Uganda ne Africa okutwaliza awamu. Mwebalire ddala. Uganda is gifted by God with the richest soils, moderate weather patterns and seasons, and is one of the fastest growing economies in Africa. Agricultural growth is helping our country to progress towards the second sustainable development goal of ending hunger and all forms of malnutrition by 2030.
The value of farming to individuals and world economies cannot be overstated, since the agriculture sector continues to be identified as possessing the biggest potential to all levels of ideas, expertise, and capitalization. Join us here at Rest TV as we go deep on the challenges, opportunities, and progress in Uganda's agriculture terrain. Learn from individuals and experts in farming for business, research, and education, as well as government policy and plans, financing providers, and a lot more. The future is farming and agriculture is wealth. Show it Saturday, 11 a.m.